Ngenze kusule gamba anti emizimu gy'abajjajjaabo gikuwerekereko Paulo. Paulo mazuka tonsakula kiri mutu yeyongera okukola. Yasoma nayita mu masomero, yali mwana wagonjebwa atenga mukalabakalaba era emisomo gyonna yagirya bungu buteesokola. Wabula mpozzi bwe yatuuka musiniya eyokuna yafuna ku kizibu kye yali tafunangako. Waliwo omuwandiisi w'essomero nga bamuyita Mwami Makaabugo, omukulu w'essomero n'abasomesa be nga beesiga nnyo Mwami Makaabugo ono, era nga bonna bwe bakwasa ebibuuzo by'abaana okubikuba mu kyuma. Kyokka emmwanyi gye weesiganga bwetebwamu mulamwa, kubanga mu butuufu Mwami Makaabugo ono yali busa bwa mbogo, bukala kungulu naye nga munda. Makaabugo yalina akafo we yateranga okunywera ku twenge, ate ng'akafo ako abayizi baagiranga ne bagenda abayizi nga bagenda mu bufo obunywerwa otwenge, baagendangayo nga beefudde mu ndabika ne mu nnyambala, oluusi nga bayambala ebikanzu ne babiwetako akatemambidde, abandi ne beetikkira zisepeewo ku mitwe. Wammaggwe bwe wabasisinkananga ng'oyinza n'obutabategeera. Kati Makaabugo ono ng'akawala gy'akayita buugi, ng'akawuutira ddala, era bwe yatamirangamu bw'ati ng'atandika okusaba abayizi bano nti, mwe ba Ssemwanga. Ssemwanga naye yayitangayo mutwenge. Ye mutabani wange nga simumanyiimu ebyo. Mwe ba Ssemwanga, naawe Paulo, jjajja mugulireyo ku bwogi. Yee, mulimba nammwe, mubadde temundabe? Munnange Ssemwanga. Enaloka mwana gwe Ssemwanga, gwe muzzukulu omukulu, laga banne kkubo Ssemwanga. Awo ng'atandika kutega ngalo, n'abalenzi nga basuulamu buli emu, buli omu kye yasobolanga. Bwe yawezanga, olwo nga Makaabugo aboggola nti, onge maaso, maaso, leetayo obufulifuli obuugi wano. Abaana kale nga bagenda mwenga. Olwo n'atandika okuwaana abavubuka bakamuwa ssente nti, bakodde mimwewe, era mweno mujja kuyita. Lwaki bazzukulu mbakotogera? Lwaki? Buli anjagala nange nzija kumuwa caayi ku makya. Mukeere bukeezi mu ofiisi yange, naye mwanguwako kalisoliso n'atabasanga. Mulidde? Ogwo gwe mwenge. Kalisoliso lye lyali erinnya lye bali batuumye omukulu w'essomero. Munnange obutakuliisaayo abaana bano ku olwo baakeera nnawankya nga beekuba ofiisi ne Paulo teyalutumirwa mwana. Yanno omusajja w'abandi yali alowooza nti jjajja yali agenda mpozzi kubawa bigago, naye kyamubuukako okulaba nti yali ababbira bibuuzo ebya mmooko ebyokwegezaamu. Kino Paulo kyamujja enviiri ku mutwe. Yali akutte bulungi amateeka 10, tobbanga lye lyali erimu ku mateeka, newankubadde mu firifiri yagendangayo. Anak, Bayibuli eno nayo bannange, wano ebyo yalinga tabyagala, naye ng'ate mu kawala gitomutumirwa bwana, kyokka yali mwana muto. Munnanga abaana abalala bonna bo beekolaga walugabi, naye Paulo yagaana okubba ebibuuzo, yagaana. Ebyava mu bibuuzo kugenda okutimbibwa nga Paulo yakoobedde. Era alipoota eyamuwandiikibwako yali mbi ddala, mbu yali addiridde nnyo, ate nga banne bonna beeyongedde mu maaso. Katago bwe ne mu ssomero, kyokka olw'okuba nti yali musajja mujagujagu baamusonyiwa. Wabula Edi Mansita n'amuyisaako ow'embuya nga bw'amulangira obutsirutsiru. Ekyo nno kikyamu. Teri mwana musiru. Omusomesa gw'oba omusiru atasobola kuzuula kiri mu mwana munda. Omusomesa w'abaazibumbira we yagiranga n'amugamba ate, ticha, tombuuza! Tombuuza! Sagala mwana wa lugezigezi.
Choka echo mkiso omulungi ebibuzo byennyini bwe byatuuka Paulo yabikola bulungi nnyo era okugenda okudda nga yasinze mu Lungereza ne mu kubala ne mu byafaayo. Gavumenti nayo kye yakola kwe kumumeggulirako sikaala okugenda e Bungereza okweyongera okubangoka. Munnange nga Paulo kiri mutu atandika kweteekerateekera lugendo lwa mu bbanga. Yasokera kukusibula nganda ze mu bantu be yasibula mwe mwali senga we nfiira bulago gwe bayitanga Nakangu era ng'abeera bambula musingo. Basi ya Sulemani Serwanga Sulaimani Serwanga Paulo yamutuusa bulungi ekikandwa musingo olwamusaane yeepekecya olwa bambula y'emitala emirungi mukaaga. Yatuuka mmalya g'ebyemisana kyokka yasanga senga w'agenze mugga nga ne mukoddomi we w'otogereza anoga mmwanyi aba akyanywa olwendo lw'amazzi ge yasaba nga yakatuuka gye yakuba eriiso nga yesenga wona ajja yeetisa ensuwa nga ne ku bibegabega ne ku kibegabega kyalinako emisooli. Senga olwamulaba n'amwaniriza mu ssanyu n'aga nti omukola biseeko wulululu ndaba kuki k'omulenzi nti kunze senga era dde ye yaddirira omukyala kwe kutumira eyali anoga emmwanyi amangu ago nga ne kasooli yayidde dda gwe wammanga Paulo atta bugenyi. Paulo y'omu ku bagenyi abatono ennyo abaali baakakyala ku kyalo ekyo nga tebayisibwamu maaso. Yayambala kizungu kyennyini seruwale n'essaati emyufu olwonassaako engatta nzirugavu n'asiba n'ekikoola yettayi ku maaso n'ateekako gaalubindi era omwana mulenzi ono buli we yayitanga nga bamugobereza amaaso basenga we yamuviira mu sseggwanga nnamba eya Lujumba. Eyalujumba mpulira bagundi bennanka leeri be bazisaba. Baali balya Paulo n'ategeeza ssengaawe ne mukoddomi we nga bwe yali azze okubasiibula kubanga yali agenda mitala wa mayanja. Ko ssengaawe nti, mitala wa mayanja Bugerere ono naki ogenda kumalayo ennaku mmeka? Ko Paulo ni senga naawe ate sigenda Bugerere ngenda Bulaaya. Senga we kumugamba nti, uwa, Bulaaya, simanyi naawe oyagala okugenda okuzaayira eyo mu ngono munno sensalire mutabani wa Bulayimu bwe yazaayira eyo. Baatugamba nti yabuukira mu nnyonyi na guno gujo taddanga. Senga era kwongera okubuuza kugamba Paulo bwe yamugamba nti yali waakumalayo emyaka ena miramba. Ko senga we nti, kwe kugamba ogenda butadda. Olwo alituziika y'ani bannange? Ye ate kambuuze, olilyanga mmere ki? Yii, emyaka ena olidde wakatuuka dda? Yi mwana wange, tulabye agaliva mu nsi eno nga tetulina basika. Owa, si kino nga kitalo? Yali akyeyongera okwewuunya n'abuuza Paulo gy'alisulanga. Ye Paulo kwe kumugumya nti, senga, emyaka ena si mingi nnyo nga Katonda atuwadde obulamu. Olwamala okulya, senga wa Paulo n'atuma akawala ke akakulu ke bayitanga Nanziri okugenda okunona Looza nebba baliraanwa baba bana ebina ebintu bikyaliyo. Nze neewunya n'okwewunya omuntu okugenda e Bulaaya bo basenga bonna tobabuulira. Basenga tobabuulira ne mukwano gwe w'okulisegera obulabu tamugamba. Obagamba obuuso obanga ogenda nkya nga buli kimu kyateredde dda nga n'olunaku baalukwadde dda n'essaawa ez'okusimbulirako. Naye banaewulira bano era ki ekiri mu kyo? Lwaki abantu bwe muba muva kuno temwogera? Simanyi nsonga. Kaakati mbu ng'ayita Nanziri ng'ayita Looza nebba baliraanwa baabwe ate ne Bezero ne Sefolooza naye baamuyita ab'omuddembo batere bajje balabe ku mulamazi nga tannagenda. Kaali kabulirayo n'akalagiriza nti, guna gundi Nanziri ne Kolombani naye mugambe ne Nnamwandu ne bannamata bonna bayite bajje
Kolomba niyo yomugame na yajia kumanga buataji. Newa koja mutumba. Na ye, newa. Mama. Mama nyabu. Hataka tiba kolomba ni. Enda siva some. Racha wagende bwelu temwogera nga munasimbula nga obula emyezi ebiri oba weeks bidi lwaki temwogera muba mwesunga muba mutya kubaloga manya watu waine ndozi wanoba eyali omusaze nnyo weyamusalira ekirimi nti ekyalo kyonna lwaki tokiyita gwate musajja wattu Isaaya gwoleseeyo omuwodde lwakuba munyolo munyolo yaani maama buli eyawulira nti Paulo agenda Bulaaya yadduka nga zambwa atere ajje amwerabireko yeroza bwe yatuuka n'ayita Paulo nti baze wange jangu nkunkulereko yiyo mwami munnango ndekawo mu butuufu buli muntu yenna yayagala nnyo okukwata ku Paulo oba okumolera oba okumukwatako mu ngalo mbu nga kye baagala kwe kulabira ddala obanga Paulo yali akyali muntu nga bo yali akyali muntu nga bo oba yali afuuse muntu mulala nnyo okuva lwe yali agenda ebuzungu naye ate bawo abalina amaalo gati nabo ate abamu batandika okumusibirira yefu Sefolooza yeba nenda kunyumiza ku mboozi ya Sefolooza enda kunyumiza emboozi ya Sefolooza Sefolooza yakola ebyafaayo wano mu Uganda byakugikunyumiza Sefolooza ayina ebintu bye yakola wano ebyawuniikiriza ensi sijja kuwa lugero luno nja kunyumiza Sefolooza kati Sefolooza bwe yekwata kwata omulamuzi n'amusibirira omukalo gw'ennyama y'embogo iyi Sefolooza tena yalimba kati embogo bagirya abantu namwe munina oluddudu mugenda ne mulyali ebintu kati juzi bagenda ne bagira egundi eyo envubu eyebusa nti zitugomya nnyo abantu ne bagitta naye abantu nga buli omu mbu yaddagala kansaleko yaddagala kumbe batwala kulya bantu kulya bantu namwe mulina oluddudu olwo olulyali ebintu ebitali birongoofu amaddu g'abasukka kakati munnange yamuwa mukalo gwa mbogo era bwe yali amusibirira n'amulamiriza nti muzzukulu guno olisekulirangamu ebinyeebwa ng'otuuseeyo e Bulaaya basekula ebinyeebwa bannanga mala Looza ye yamuwa eggi limu bambi nno ye yalijja nako kugamu agaali gakamaamirwa okumala ennaku ssatu ng'enkoko yakagamaamira ennaku ssatu n'atoolako limu lyali terifuuse gundi olaba omukwano guno naye kati tokyabisangawa era eyo eri ejjingo olimuwa otabiseemu biralalala kugenda kusiraanira eyo naye bambi olw'omukwano yalaba nga talina kyayinza kumuwa n'agamba nti kankwate eggi lino ndimuwe kolombani yamuwa Simoni yakwegulira mu kagaati olwo nno kale ng'atuuse eyo gye balya ebikalu bitaaka nkubuulidde Paulo yagenda okuva okukyaluka nga kyatafunye mpozi nga ku kyalo tekiriiko bubeezi yali tannasitula kudda wa kitaawe Ssengaawe yamusibirira ebigambo ne Saala yamukuutira okulowoozanga ku bazadde be era ne ku baganda be ng'ali eyo ebweru era ne bw'alikomawo yamukuutira obutawasa mazike mbadde ffe mazike maama waliyo ezzike eryeru yamukuutira obutawasa mazike kubanga ku kyalo ekyo
Eche wabwe kwaliko omuwala Nalwanga gwe yali amusanyiza. Omuwala ono mbu yali wakisa ng'amanyi nnyo okukola emirimu ate nga muwulize era nga wagonjebwa. Awo yajjirayo entugga n'agimunaanika ku mukono. Entugga yali ki? Ku mukono gwo ogwa kkono. Eyo nno yali yakumuwanga mikisa. Ye ate entugga ewetya emikisa nammwe? Nsenga ono yalimu engeri y'okugiraagira eyo y'okusinza emizimu n'ebitya. Ate n'amuwa akasigo ulira akaddugavu besigisigisigi n'amukuutira okukatungiranga mu mpale mbungo olwo lw'alisobola okuvuganya ne bakalimagezi bakyeruppe. Yamuwerekereza emizimu gy'abajjajjaabo bonna nti, emizimu gy'abajjajjaabo bonna gikuwerekere. Kale wulira ttenga naye osinge abazungu bonna. Katulabe emikisa gye yamuwerekereza omwana ono gyamutambulirako bulungi kubanga kakati munnange bajjajjaabo okwekolobojjanga asaba oluwanga obulamu. Kati bajjajjaabo nabo baafa baagala emikisa, bo baafa obulamu tebabwagala. Muleke nga nammwe kukweragwoliriza. Pawulo ng'anaasitulanga enkya yasula emmeeme emuwoleza, yagiranga ne yeebuuza nti, ennyonyi nayo eringa oba bbaasi y'ewaabwe bujonjo eyatikkanga abasaabaze abamu ne batuula ne ku bannaabwe? E Bungereza nayo waliyo ettaka ng'ewaabwe ewabinoga? Abantu b'e Bungereza ddala baali tebali abantu? Iyi alifunayo ku muwala omuzungu yokano ja sigundi wa mugambe tawasanga amazike kyokka yasuubira. Alifunayo ku muwala omuzungu ye abaffe emyaka egyo gyonna aligimalako ng'ayogera olufuuti fuuti. Yalitegeeranga abazungu bye boogera. Nandiki abazungu bonna baali boogerera mu nnyindo nga Dr. Roberts. Roberts yali ayogerera mu nnyindo. Naye era munnange abazungu boogeza kinnyindwa. Balimbye. Yabasomesanga biology. Dr. Roberts ono yabasomesanga biology ne mu siniya naye ng'ayogerera mu nnyindo kinnyindwa. Bw'alikomawo aliba akyamanya olulimi lwe. Nga lwaki? Enkuka giyitwa ekipapaala. Ye abaffe luliba lukyamugasa ki? Anti owulira. Owulira munnange olulimi luba lukyamugasa. Bannaffe bwe mutuuka eyo kambaleke.